Yasin Nasser, yomuku wafuzi we motoka z'empaka, abagenda okwetaba mu mpaka eza safari rally ez'omwaka guno, ezigenda okutegekebwa mu kibuga Naivasha ekya Kenya omwezi guno. Toyota took a 1-2-3-4. Ono, nga sibi atendekebwa olwaleero, ennama mu disitulikiti y'e Mukono agamba, bagenda kulwana okufiirawo okuwanika bendera ya Uganda waggulu ennyo mu mpaka zino. To our Ugandan fans, you know, they have always been there, whether we have participated into international events or not, but they've always been there. So this time round, I believe that the numbers are going to be bigger because your idol is there from Uganda, representing Uganda in totally, and is the only driver who's going to be participating in the WRC event. Empaka za Safari Rally zigenda kubeerayo okuva nga 28 okutuuka nga 31 omwezi guno, nga zigenda kwetabwamu abavuzi abaswa 30 okuva mu nsi yonna. Avoiding a dazzle of zebras in the morning. Kilomita 355 ze zigenda okuvugibwa, era Yasin Nasser agenda kuvuga emmotoka ekike kya R5. Ali Katumba ono, nga yasomera mapu, Yasin Nasser agamba emmotoka yaabwe eri mu mbeera nnungi, nga beetegefu okukoma wono obuwanguzi. Emanyiddwa okuba nti y'emu ku ezo esingayo okuba ezikaluba ku kalenda ya WRC. Tetugyetegekedde era tusuubira okweyisa advantage ey'okuba nti tumanyi tereyi, ate eri mu region zaffe za tropics, tugitegeera nnyo okusinga abalala banaaba bazze. Mpozi ebirala biba naatusinzaako naye okutegeera tereyi ebirala, tujja kweyisa advantage. Empaka za Safari Rally ze zimu ku mpaka eziri ku kalenda eya World Rally Championship ey'omwaka guno, era gugenda kubeera mulundi gwakubiri, nga Yasin Nasser yeetaba mu mpaka zino. And things were going their way again.